Uganda Radio Podcast. Era tokomyo nate n'ekitundu kyaffe ekyokubiri mu mutwe gwaffe guno eno. Omusango okubonaabona si kufa mu katabo kaffe aka Bazibumbira. Webale nno okwekumira ku Uganda Radio Podcast. Mutesitesi era nga bulijjo Martin Muganzi. Nga wendi ate tweyongere kugenda maaso tuwayeemu ne omwami Cranmer Kalinda eyatuwandikira akatabo kano. Pozi wali mu katundu akawedde twalaba nga Bazibumbira ebintu bimutabuseeko ne mukyala muto owannyinimu nga olukwe lukoleddwa mukyala mukulu era nga Bazibumbira asindikiddwa mu nkomyo. Kaakati n'ebyali mu nkomyo twali tutandise okubirabako nga bwe byali bigenda mu maaso. Ate tuyingire mu katundu kano akookubiri mu mutwe guno tulabe ebiddirira. Nga tukyali moto guno ogugamba nti omusango okubonaabona si kufa. Teka tulabe omutwe oba ekitundu kyaffe ekyokubiri tugende maaso. Ebirowoozo bya Bazibumbira byali wakati w'okutya n'essuubi. Waaliwo akasiriikiriro akaatabulwatabulwanga essaawa ey'okukisenge eyakontolanga bulijjo. Mu kisenge eky'ebbali akanyeenyenkule kaatandika okukaaba. Mpozi ke kaasa okusaba omwami eyali agenderera okwebaka olw'obukoowu. Omwami kwe kubuuza nti, "Ye, saawa mmeka?" Muddu mwesigwa, essaawa y'okukisenge yakoona emirundi 10. Owaggombolola kwe kujjukira Bazibumbira n'amugamba nti, "Naye kalenzi gwe, oli kajoozi nnyo okusaanira nvuba." Ate wano kwe kusiriikirira ng'eno bwamira amalusu. Mu ddoboozi erya wansi ddala ow'eggombolola yategeeza Bazibumbira amawulire ge baali bamuyitidde nti, "Olw'okubanga mukama wo muntu mulungi akusonyiye, naye osaana weebale nti oli namukisa." Bazibumbira yawuliranga aloota n'atandika okweyala wansi. Awo mukama we weyagambira nti, "Omusomesa wo yakusonyiyisizza, kyokka ffena tusuubira titoddeyo kuyisa mayisa ng'ago." Awo kwe kumulagira agende akuŋŋaanye obubwe okuva mu kaduukulu. Ye bubwe ki? Bazibumbira yalinga atawulidde omwami kwe kumuboggolera nti, "Bakugamba atawulira?" Bazibumbira yadduka zambwa ne mu kaduukulu teyaddayo okussa ekikoowe ng'alika. Kyali kiseera kya buwanguzi. Omusajja eyagenda ng'emikono giri mabega okudda ng'alya butaala. Awaka yasangawo abantu bangi abaali bazze okulisa omwami omutemu. Naye ekyabajja enviiri ku mitwe, omusigire kwe kusooka okulisaayo Bazibumbira. Naye nno nga Bazibumbira tasalikako musale. Eyasinga okumutankuula ye mukyala mukulu eyagamba nti, ngozze weepimye. Ffe tukutya, tulwa kukutuusa kulya koloko." Koloko yali musajja amanyiddwa ku kyalo ng'omutemu. Era bwe yakongojjanga ku mumbejja nnamaalwa n'omala omutambaala ng'ayinza okuboggolera nti, "Nyamuka, nnyinza okuleeta ttabbu wano." Baalugera dda nti yayeeyereza omunafu. Bazibumbira yagenda okuwulira ng'ajula kwabika ekituyi. Kyeyava ayanukula nti, "Koloko gw'ogamba alina amaanyi ge, naye nze gw'ogamba obwange nzaani? Olaba sina n'amaanyi geegaana na bigambo binnimirirwa ku mugongo." Awo baseka kwe kumubakira n'amugamba nti, "Munnaffe, eyo mukomera waliriddeyo akazigo? Yii, ng'oyize enjogera, kaakati oyagala kutukuba? Wandirinze nno munno n'akomawo n'olyokka okangalalira bw'otyo." Era yali akyayogera okwogera omuntu n'akuba koodi ye bweru. Awo omwami ye yali akomyewo era olwayingira ati abantu ne beeyala okumukulisaayo nti, "Kulikayo ssebo." Era mukyala mukulu kwe kweyongera okuloopa Bazibumbira nti,
Wuuyo yabadde atusibako akanyaga. Omwami kwe kubuuza nti ye aluwa. Awo kwe kumuyita n'amutegeeza nti lwa kumusonyiwa, naye yali takyayagala kuddayo kumulaba mu maka ge. Awo akasirikale kakava mawanga kwe kumugamba nti awo oyo kumusonyiwa leero kuba kweyolera mpiri ku mugongo. Abaaliwo kaba wa kibbo kya nseko ne Bazibumbira kaabula kataaseke, naye omusigire kwe kukagamba nti vaawo naawe kava mawanga, kasookeddeyo obeera kuno era toyiga Luganda. Wano ndaba abakazi okulubeesa Baganda. Wano omwami yali yeekubye ekisenge era olwadda yadda nabukunta bwa Bazibumbira n'abukasuka wabweru nga bwamulangiriza nti siddayo okulaba mu luggya lwange, oba ogenda wammwe genda, oba ogenda wa musomesa wo y'anaasobola entaalo. Wano Bazibumbira yategeerera ddala nti ye namusa etuuse ku nnyooge. Yatandika okwoza ku munye, naye omukazi oli baseka yamubakira mangu nti asikondoka abadde ki? Bakukubye nandiki bakubikidde? Bw'ogenda okungula abengo ndaba abe bangi. Mukyala muto yali yeddirango, nakyala nno we yali yali mu maziga. Yateeberezanga nti ayogera amazima naye ng'ani anaamukkiriza? Kyeyava adda mu kubutika amatama gokka. Musajja watu Bazibumbira adda mu kukuŋŋaanya bibye, ekikopo kye, gama ne kabulangiti ke. Olwo nno obudde bwali buyise nga ttumbi ddala, emizimu n'emisege we gitandikira okwekulubeeseza era n'abasezi we bakyaccaliza. Bazibumbira n'afuluma ebweru okwegatta awamu n'ebisolo by'omu nsiko ng'ava mu bulamu obw'abantu. Yakungujja naye nga tamanyi gy'agenda. Obudde waali buwolerevu ng'eriyo n'akawewowewo. Akeezi nako kaali kememula bulungi, mpozi okuggyako lwe keekwekanga mu bule obweruyeru ng'omukka. Ku ludda n'oludda olw'oluguudo yaliyo obutooke bwa kisubi era ng'endagala zaabwo zeewuubanga buli kaseera akawewo bwe kaazifuuwangako. N'ebisiikirize byazo wansi byazigobereranga. Okuggyako ekiwuggulu ekyawuguliranga emitala, ensi yonna yali nsiriikirivu n'amayenje gaali geebase. Bazibumbira yali yakatambulako wano ne wali n'awulira ettutuma nga likaaba mu ddoboozi lyalyo ery'ekiryazaamaanyi, naye mpozi nalyo lyali mu nnaku. Naye ate bwe yeeyongerako ebigere nga bisatu n'alaba ekintu ekisala ekkubo mu nfaanana nga kifaananako embwa, naye mu bunene kakyenkanako embuzi zikabedde. Bazibumbira ze yalundanga ewa Ssebbirikundi. Emmeeme ye yatandika okumutundugga. N'asambyako ku bigere yagenda okwesanga ng'atemera ddala misinde gyennyini. Obudde nga buno nga tebulema kuwa mutambuze atalina gy'agenda lujegere lwa birowoozo. Bazibumbira yagezaako okulowooza eky'okukola okuddayo ewa kitaawe ng'atya ate nga talina walala gye bamuzaala. Kyokka Bazibumbira yali afunye omukisa ogw'enjawulo okuva mu buto bwe. Teyali musajja mugezi ayitiridde era nga n'emizannyo ku ssomero tagikola bulungi ng'aba pikipiki. Naye yali ayize ekintu kimu banne kye baali batamanyi: okugumira ennaku era n'okubonaabona. Yali ayize okugumira ennaku ng'atuuse mu kiseera nga kino. Bazibumbira teyali ng'awo bannamukisa abaalowoozanga nti obulamu bugonvu ng'omufaliso, nti oba okubonaabona y'enkomerero ya byonna. N'olwekyo newankubadde teyalina nsonga emuleetera ssuubi, naye teyaterebuka. Bw'atyo yayongera okutambula ng'agenda gy'atamanyi. Ekyalo ekyo kyali gaggadde nga kikwata ebule n'ebweya, naye ng'eyo ku nsonda yaakyo yesula omusomesa wa Bazibumbira. Oba kwali kugenderera oba nedda, Bazibumbira yagenda okwesanga ng'ali ku nnyumba ya musomesa oyo. Katano agiyitako ku kutwe
naye kuba amaka gano galimu efumbiro ly'ebbaati, ekintu ekyali nantalabikalabika. Gamusendasenda. Naye n'akeezi nako kaayakanga ne kongera ku bulungi waawaka okulabika mu langi ennungi eya ffeeza. N'effumbiro lyennyini lyatunuza kisa kuba teryali liggale. Empewo y'okumakya musajja wattu yali emutuuse ku magumba era ng'etandise n'okumumeketa ng'omulwadde w'akabootongo. Musajja wattu kyeyava akyamakaawo atereyeewogomeko okutuusa obudde lwe bunaanyiimuulamu. Naye oba yali alowooza nti ye yekka yalina empewo, kyamubuukako bwe yasanga nga mu ffumbiro eriyo omugenyi omulala Wambwa. Abakulu baalutuusa nti mugenyi asooka ne Wambwa yalaba ng'okulwanira ebitali bibye kyali kibi, kyeyava adduka buddusi newankubadde teyasiima kutabula okwo. Singa yalina amayembe yandisigazza nkovu kubanga olutomera lwe yamutomera lwali lwandasi. Bazibumbira ye kyamuzuukusiza n'ab'emagombe, naye Wambwa ye yekkaanya nti owa nga byolera. Wambwa naye lwakutya naye baamulemesa emmere gye yali yaakavumbula mu masiga. Gyali minwe gya lumonde era ng'akyali ekyokulya ekitunulwako. Bazibumbira kye yalya bwe kya agenda mu kifulukwa. Olwamala okulya ng'azizika mutwe ku ssiga eryali likyalimu akabugumu ng'atandika kuyira. So nno yali agenderedde kuwungulako buwunguzi, naye yagufuulira ddala matta nsejjere. Akaana k'omusomesa akaali kakedde okulaba oba lumonde waako embwa tezaamulidde ke kaamuzuukusa. Kakazi katto kata kafensisi gwe akajjirira okuvumbula lumonde ne kasanga omuntu omulamba, kye kaava kawoggana ng'eno bwe kadduka nti, "Maama, mu masiga mulimu omulamba." Naye kaali kagenderedde kuguyita mulambo. Naye ebyamangu kabaka omuyita kalata. Akaana kaagenda okutuuka mu maziga ekisasi awo we kaasanga pasipalamu eyali aseerera ow'olusulosulo we yakalabira ekyobugazi lweddu. Nnyina waako yali mu kinaabiro nga yeeyiwako otuzze kata ajje nga bwe yazaalibwa. Ye kitaawe waako yajja agaludde mu kalabanda ng'abuuza nti kiki. Abakulu kye babeeredde bwe baamala okukasangula amaziga n'okukagumya nti we kagudde walimirawo akatiko ate ne bakagugumbula nti, "Mwana gwe, bw'oyinze n'okusagambiza na lumonde, ye ng'oli katiitiizi otyo n'embwa. Ffe kale tukulembere otulage omulamba." Enseko nga zibatta. Ate bwe baba bagenda mu ffumbiro baakoma mu mazzi ga kisasi nga babuuza nti, "Omulambo guliwa?" Ko kye kava kalowooza munda yaako nti, "Mwe muyingire ate mutyayo ki?" Naye bannange ekyekango tekimanya muzira kubanga nannyinimu yali atandise okunasula obukalabanda bw'ati kye yagenda okukuba amaaso nga ku muntu kwalaba mu kwekanga ate n'alinnya akagere ka mukazi we konna n'akabetenta. Omukyala yalinga eyalowooza nti munne amulinnye mu bugenderevu gwe kukaaba nti, "Wuu, musajja wattu kuliddeko ki?" Kyeyava asindika eri musajja wattu olusindika kata lumusuule mu masiga. Naye musajja wattu n'akuŋŋaanya amaanyi ge gonna ag'omu buto n'atagwa eno nga bwe yeerwanako. "Ondiddeko ki? Nga nkugenderedde? Gwe tolaba bwe tugudde mu ntaanya?" Mu kiseera kino Bazibumbira we yazuukukira era okutemya n'okuzibula ng'ayagala kufunya kakokola tondeka nnyuma. Omusomesa naye teyamuganya, kwe kumuvuubagira wevu. Kyamubuukako okulaba nti ye Bazibumbira kubanga yali alowooza nti mutamiivu. Okumanya Katonda nga yawa abasomesa akalimi, yawa Bazibumbira amagezi agende manju wanaabeko mu maaso
kubanga sikulwa anti banne bamuyita mageregeze Bazibumbira naye teyasibamu. Omusomesa yatandika okubuuza Bazibumbira akanaana akataano engeri gye yatuuseemu okwebaka mu vvunga embwa. Bazibumbira yaluva ku ntono olwo omukyala yali ateeseeyo ne kaakyayi. Bagamba nti yakuddira mu luyimba taluwoomeseza. Talukuwoomeseza naye nange ebigambo Bazibumbira bye yabuulira omusomesa we sijja kubikuddiramu. Kyokka omusomesa yasendasenda omulenzi ono okuddayo ewa kitaawe kubanga ye ekyo yali akitidde. Omusomesa ye yamutwala n'okumutwala era olwamala okulya nga banyegera basanga omukulu kaawo nawo nga yali awagalamidde ku kikutiya yali yaakamala okunoga emmwanyi awo ku luggya. Yabalabira eri n'abaaniriza nti mulabikako ewammwe nnungi k'omusomesa nti nnungi si nnungi. Omukulu kwe kukangula ku ddoboozi nti ogubadde omulenzi yakubye banne embale naye omusomesa teyayagala kweraliikiriza mukulu ono. Kwe kuddamu nti Bazibumbira musajja mulungi talwanalwana. Awo nno kwe kubalamusa nti eradde mirembe musulayo mutya ennaku zino. Kwe kwekuba ekisenge yaddira mu ndeku ya mwenge kiroodi nnyini. Kyokka musajja mukulu ebyokwebadirisa yali abimanyi. Atandika okunoonya mu bibbo ebyasulanga emitwetwewe ku mayinja nga kyayagala kwe kufunamu egiraasi kiroga mutuubo etaliiko mukonda ate ng'ejjudde amaliju. Yali eriko n'olukokkoliko era nga kirabika bulabisi nti mu nju mulimu emmese. Omusomesa mpozi kye yava asiima okunywera ku ndeku yatandika okumiima akabisi anti kaali tekannatandika kukaatuuka nnyo. Olwo omwami nannyinimu yali yazzeeyo mu kisenge nga yeekukula ng'aliko ky'anoonya. Kwe kuyima eyo ebuziizi n'alagiriza Bazibumbira nti gwe mulenzi genda mu lusuku oyite nnyoko era ne mukamaawo omunogereyo emisooli. Olwo nno ye omumpembe yali yanoonya kisaanikira kya sitoovu atere apikire omugenyi ekikopo ky'olwejje. Sitoovu nno eno yali erekedde awo okukola. Kasookanga omukulu amanya nti sitoovu zimala nnyo amafuta naye yalwa dda n'asaanikira n'akizuula era kwe kujja nga wambagatanye erudda ng'akutta kisaanikira. Eno sitoovu yali ejjudde obutalagge ng'ate etimbaganye nabbubi yonna. Yatuulawo mu ddiiro emboozi etereegwa makerenda eno nga bw'asiimuula sitoovu. Yasooka kwetonda nti nno munne yamusonyiwe kubanga omubisi gwakenkuka nga bw'agamba nti nasoose n'okutya okugukuwa anti mmwe abasomesa temunywa mwenge temunywa segereeti. Leero Katonda yabawonye segereeti oyo. Mbulira eby'omulenzi nga nange bwe mpika sitoovu. Yii, sooka oleke ssebo mali okuleeta amafuta. Naye eky'ekitalo yagenda okukwata mu ccupa nga nkalu bwenywa. So omukyala yali yakamujjukiza enfunda nkumu ate n'obufuta obwali busigadde mu katadooba bwali mpawe buzira. Kyayi yafumbwa ku masiga naye mukazi mukulu eyali yasogola lumonde we yaddira nga eno yeetisse kannabukululu akaaliko ekiwago ekimu okuyerekerawo omugenyi. Omusomesa yayitaayita mu nsonga kaawonawo nga n'amagezi gamwesibye era yabuuza nti kati olw'omulenzi mukolere ki? Mpozi akomewo agende alime oba si ekyo agenda abbe. Yeffe abataasoma tetulya kaakati ono munne basibye ndalu mutabani wa mbalule kati emmwanyi tatandise okunoga. Simanyi wano juzi yatunda nsawo nnamba oyo yamala kusoma. Mpulira nti ennaku zino n'okwogereza ayogereza. Omusomesa yalaba nge namusaituka ku nnyoge kwe kuwooyawo yakaawonawo nti abaana tetubayigiriza balyoke bagaggawale kyokka weewaawo okufuna ekyokuzza eri omumwa kintu kikulu. Naye kyokka waliwo ensonga endala kye tuva tutwala abaana mu masomero. Gamba omuntu bw'aba afunye okuyigirizibwa okulungi buli kyakwatako engalo akikola bulungi okusinga weyandikoze nga tayigirizibbwa.
Era okaona we yabuuliza nti omuntu ng'afunye obuyigirize taddayo kusimba mwanyi oba kukwata mu ttaka. Nedda, omwana bw'aba afunye okuyigirizibwa okw'enjawulo era ate gamba mu by'okulima eby'enjawulo, amannya enjawulo zibeera mu ttaka era n'ebirime ebidda ku buli ttaka era amanya n'okukuuma ettaka lye obulungi. Ayinza n'okwejjuukiriza ng'emmwanyi zibala ng'ez'abazungu. Ate era omwana bw'aliyiga okubala alikuuma ssente n'ettaka lye. Kale bw'oba n'omwana ng'oyo, ne bw'ofa omanya nti kungulu ndeseeyo omuntu teririzaawa. Musajja mukulu yagenda okuliranga ebigambo bimukutte. Omugamba okuddamu nti, gwe wamma jjuuzi mutabani wa Katula teyabuuka wano mu nnyonyi n'agenda emitala wa mayanja, so nno mbu naye mulimi. Era awo yatandikira okulayira nti, waakiri ndiyita obwereere oba ndirya ez'amazzi. Nga Bazibumbira asoma, ssebo zaayo omuddu wo ogunjule. Ngeri y'ekisomesa, omusomesa yasaalirwa kubanga yali takyaddayo mu ssomero gye yali, wabula yawa amagezi ag'okumutwala mu pulayiveeti ekirya nnongo. Okaawonawo kwe kuddamu nti, wamma ddala, ate ddala okumpi nnyo, kasita asalira wano n'ekyambogo, ate olusomoka nvuye nga toli kirya nnongo. K'omusomesa nti, omwana atwalibweyo. Onaabassa kimu nga nkuyege, nga kaawonawo bw'agamba nti, wamma n'okuyigiriza pulayiveeti ziyigiriza nnyo oluzungu. Yenze seewunya kano akaana ka munnaffe nguli mulwana, ngamba ono gwe baasuula eddalu. Ha, olumbe lwatunyagako omusajja oyo. Naye sebe ekiteezaala tekyala, akaana mulwana musa. Amannyo yiiha n'akazigo n'entumba. Ebitegereero n'enseka yonna. Omusomesa yalaba omukulu azze mu byakulokopya nga n'ebyokuteesa bivuddeko, kwe kumusala ekirimi nti ye Bazibumbira ayinza okusingawo kubanga akwata nnyo. Omukulu kwe kuddamu nti, lekaleka, kali akaana kafuuwa kituku. Juuzi twagenda ku mwoleso naye ffenna akaana twakeewuunya ennyo. Era omusomesa waabwe Luganju, ndowooza omusajja oyo asiba nnyo ettaayo mmanyi. Ye gamba nti, mwe abasomesa mulema kumanyagana. Munnange akaana ako ke yatumanga ate nga kataputa mu lwabwe luli olw'emitala. Naye okumanyanga nako kaali kakugu. Tekaakuba na beg padona. I beg your pardon. Nga bano be nawulira mu lutalo. Ye yali agenda okutuuka ku kunyumya bye yalaba mu lutalo ne Nalongo n'aleeta eddigobe. Ogwo gwe gubadde omutwe gwaffe guno. Gubadde muwanvu muuko. Omusango, okubonaabona, si kufa. Kino kitundu kyaffe ekyokubiri mu mutwe guno. Nga tulabye ebyatuuka ku Bazibumbira, ngeri gye yava mu nkomyo, atuuse ewannyinimu nnyinimu agambye, nviira, sijja kusobola, sikyakusobola. Musajja wattu, yeesudde mu ddene. Mutumbi atambudde, atambudde, asenvudde, amalidde, atuuse oba agudde wa musomesa. Omuwandiisi akikonyeeko nti Bazibumbira si yali omugezi ennyo, naye Bazibumbira yali amanyidde ennaku nga embeera yonna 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 emukasukirwa kwegamba ayize okuguma oba abasinga bagamba okwegumya. Amanyi ng'amanyi okwegumya okuyita mu mbeera zino ezikaluba. Nze ndowooza kyekyo kimu ku bintu ebisinga obukulu bye njize mu mutwe guno eno, era byonna ndyagadde okwogerako nti ensi esobola okukasukira amagye amavundu. Ebizibu bingi nnyo bisobola okutuukako, naye abo abamanyi engeri y'okukyusaamu amaggwa ago, abamanyi engeri y'okulemerako, be basobola okusobola okumalako. Mpozi ate n'okubajjukiza nti tufengayo nnyo nnyo eri bannaffe abalala nga balina obuzibu baba batuuseemu. Ng'omusomesa ono yalaba Bazibumbira n'embeera gye yalimu n'alaba nti nno guno baasaze gwa kalenzi nga tebawuliriza gwa kawala.
era nafayo okulaba nga Bazibumbira asobola okuddayo ewaka ate n'atakoma okwo n'agezaako okukakasakaawo nawo nti nno omwana yeetaaga asigale ng'abeera mu ssomero ayige amaleko kubanga ffenna tumanyi ebirungi ebiri mu kusoma. So awo tetugenda kusukkawo ate tugenda kubeera nga tuddamu okulabagana mu mutwe gwaffe ogunaddako ng'omutwe guno gugamba nti eteefe etuusa mugenyi. So amusigale nga mwekuumidde wano ku Luganda Radio Podcast akumata kuumira mpeera mweraba.